Mugamba mutya abali ku channel eyitibwa LN256? Olunaku olwaleero baleetedde ekitonde oba ebitonde ebiyitibwa enswera. Enswera bw'etyo bw'efaanana era mu Luganda eyitibwa enswera. Bwe zibeera ennyingi ziyitibwa enswera, ziyitibwa enswera. Bw'ebeera emu eyitibwa nswera. Bwe zityo bwe zifaanana nga bw'oziraba. Enswera ezo si nnungi, zibeera nkyafu, zibeera nnyo ewantu ewajjama era ggwe wenna omwana omuto bw'olaba ku nswera ezo nga zigudde ku kyokulya kyo, fuba okulaba ng'ekyokulya ekyo okyesonyiwa oba osobola okkiwaatako oba n'okyoza bulungi nnyo n'oba ng'oddamu okukirya, naye ng'enswera ezo mbi nnyo, zibeera wakyafu, zibeera wajjama. Noolwekyo ggwe wenna omwana omuto njagadde omanye nti ezo ziyitibwa enswera. Njagadde omanye nti ezo ziyitibwa enswera. Eeh, nkugambye nti enswera zibeera nkyafu nnyo, bwe zigwa ku kyokulya kyo fuba okulaba ng'ekyokulya ekyo okyesonyiwa naddala mmwe abaana abato, ezo ziyitibwa enswera mu lulimi Oluganda.